nze byama byama ekungambe binji byemanyi nene bwonso na sina kyensobola kubulira okitegera bulungi nganze abagaliza nsala amagezi ndabe musobola kubeerawo muti nsala amagezi ndabe mukwano gwange ateerera ata ngombole ngombuzo oyo muzeeyi kasasiro mpesente zange nsoyo byagira sibitegeera mmwe gwamanyi omuganda mukwate sente zange muzimbe mboga yani gyoyingiramu ngaolekana bwoti sente kiki sente kiki bwewakera ne webajira omumwa noolabanga ogwo gukumala nosala ogukozesa bwoti omwami oyo kyabankolera akuŋŋaanye sente zonna zonna zemmaledde mu mwana oyo ebbanga lyonna lyonna lyemmaze nga ndabirira omwana oyo ansasule sente zange zonna mwana muto adikuwe